Ab'emikwano mukama waffe yeebazibwe. Mukama yeebale atukuumye olunaku lwa leero. Tumwebaza olunaku olupya lwatuwadde. Tumwebaza olwa ekisa kyonna kyatukoledde. Tumwebaza olw'amaanyi gatuwadde okusobola okuba nti tuddukanya emirimu gyaffe oba tukola emirimu gyaffe. Mukama mulungi era mwesigwa, tumuddiza ekitiibwa n'amatendo. Njagala okwebaza mukwano gwange gwatega obutakoowa, buli lunaku n'otega, Mukama kuwa omukisa. Tumuddiza ekitiibwa n'amatendo olw'ekisa kyakuwadde okusobola okuba nti okyayimiridde, ate era okusobola okuba nga ffenna tukyayimiridde nga tukyayatula nti Yesu ye Mukama. Era tulina okwatulira ddala nti Yesu ye Mukama, kubanga mu buli mbeera yonna asigala afuga, mu buli mbeera yonna asigala awonya, mu buli mbeera yonna asigala awanirira. Kyetuva tumuddiza ekitiibwa n'amatendo kubanga tatukoowa. Abaana b'abantu bayinza otukoowa, mikwano gyaffe gye tuyita emikwano gyaffe giyinza otukoowa, n'omuzadde yennyini asobola okukoowa, naye Katonda affe tatukoowa. Muzadde asobola okuvaamu, asobola okwerabira, naye Katonda affe tasobola kwerabira kubanga oli munye ya liiso lye. Bw'obanga oli munye ya liiso lye, kitegeeza nti mu buli ngeri yonna tasobola kwerabira. Kakibe ki. Kati mbadde nkusaboddemu amaanyi ogume omwoyo, kubanga oli mwagalwa nnyo mu maaso ga Katonda, era akujjukira, era akumanyi, era byonna agenda bikolako mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Kale mbadde nkusaba oyite mukwano gwo, mwanirize ku peegi yaffe, mugambe nti obudde bwaffe obw'ekigambo kya Katonda butuuse. Obudde bwaffe bw'enjiri ey'omwoyo omutukuvu, ekigambo eky'omwoyo kituuse, emmere ey'omwoyo etuuse ne Pastor Teddy. Mwanirize mukwano gwaffe, musindikire ka message ka WhatsApp kakola mu notifying, mugambe nti obudde bwaffe butuuse. Ayinza okuba nga yeerabiddemu oba ayinza okuba nga akwatiddwa olugendo, naye ate era abakwatiddwa olugendo nga balina olugendo lwe bakwatiddwa bajja tusanga kubanga ffe tusigala tukola ki? Ffe tusigala tugenda mu maaso n'okubuulira. Ekyokubiri, bw'obanga okwatiddwa olugendo osobola okudda ku peegi era n'olaba recorded message, oba ogenda ku YouTube n'ogenda n'osubscribinga n'osobola okuba nti no buli message gye tubuulira wano ekutuukako. Mukama akumpeera omukisa. Webale gwe ayita banno, ayita mikwano gyaffe okusobola okuba nti tugabanira wamu ekigambo kino. Mukama akumpeera omukisa. Kale leka twebaze. Katonda omulamu, Taata omwesigwa Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, Taata tukwebaza, tukusinza, tukuwa ekitiibwa Kabaka w'abakabaka. Tukwebaza nate n'olunaku lwa leero, obulamu, obukuumi, obugabirizi, olw'ekisa kyo kyonna ky'otukoledde. Katonda affe gwe atatukoowa, Katonda affe atalemererwa, Kabaka w'abakabaka. Kyetuva twongera okujja mu maaso Mukama, era nga tugenda okugabana ekigambo kino. Tusaba Katonda affe Mukama, ekigambo kye tugenda okugabana kitujje ku ddaala, kitutuuse ku ddaala, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Kitujje we tubadde tuwagamidde, kitulinnyise, kitutuuze n'abalangira b'abantu bo, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Kijje omukazi, omusajja mu nfuufu, kimutuuze n'abalangira b'abantu ba Mukama. Omukono gwo ogutayimpadde gweyongere otuwanirira, tutambule mu lugendo luno Mukama Kitange nga tetukooye ng'era tetuzirise. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye. Amiina. Mukama mulungi. Nsanyuse nnyo okulaba ku peegi, kubanga bwe nkulaba ku peegi wano nga ndaba message yo, mmanya nti oli present. Mukama mulungi. Nzijukira edda we twaberanga mu class oba yalinga primary nga batusoma amannya bw'oba nga waripootinze ku ssomero ng'owanika n'omukono omugamba mu present sir oba mu present madam, oba bw'oba nga tewazze nga bw'obanno bagambya she's absent. Kale webatyo, naye ng'enkeera ojja kubuulira teacher lwaki wabadde absent.
either ojja ne ebbaluwa okuva mu bazadde oba ebbaluwa okuva mu basomesa. Kale ekyo kyatuyambanga ne tukola ki kyatuyambanga ne tubeera present kubanga oba tojja kuwoza ne wandibadde ovaayo ewaka nga noyagala okudojinga ku ssomero omuzadde tajja kuwa bbaluwa kubanga ye yategedde nti wagenze ku ssomero. N'omusawo naye tajja kuwa bbaluwa kubanga toli mulwadde oli mulamu. Kaakati ng'olwo ojja kulya fimbozo paka. Naye bwe twakula twakirabamu amagezi nti oluusi twadojinganga naye ng'oluusi odojingidde bwereero gwoba weefiiriza. Kakati naawe bw'obanga obadde odojiginga enjiri gwoba weefiiriza kubanga kino kigambo kya Mwoyo. Bayibuli egamba nti buli ku makya ekigambo kya Katonda kibeera kijja. Kati olw'okuba ekigambo kya Katonda kibeera kijja, kati bw'onoodojinga ng'ogamba nti jjo ate byakugendedde bubi, tomanya olunaku lwaleero luyinza okuba nga lwe lunaku lwo, nga lwe lunaku lwo olw'obujulizi, nga lwe lunaku lwo olw'ekyamagero kyo, nga lwe lunaku lwaleero luno, nga lwe lunaku olw'okuddamu, nga maybe lwe lunaku lwaleero nga lwe lugenda okuddamu ebibuuzo by'obadde oludde nga weebuuza. Kati todojinganga enjiri, todojinganga enjiri kubanga ate enjiri yo ate eyina package yonna kubanga enjiri kigambo ate ekigambo ekyo kiwonya emitima egimenyese, ate kiwonya kizzaawo kireeta obulamu, ate kirokola, ate kati tokidojinganga kubanga bw'ona okidojinga gw'ojja kuba nga weefiiriza. Kale mbadde nkugamba nti twaniize bakwano baffe ku page. Mukama mulungi era Mukama mwesigwa. Kale katugende butereevu mu kigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda tugenda kisoma wano. Tukyali mu njiri ey'olugendo. Dawudi agamba mu Zabbuli 138 olunyiri olw'omusanvu n'olw'omunaana. Zabbuli 138 olunyiri olw'omusanvu n'olw'omunaana. Dawudi agamba nti newankubadde nga ntambulira mu nnaku olinzuukiza. Dawudi bw'agamba nti era oli omukono gw'ogwa ddyo. Wulira Bayibuli wegamba. Wulira Zabbuli 138 Zabbuli 138 olunyiriri olw'omusanvu n'olw'omunaana egamba bweti tindewankubadde nga ntambulira wakati mu nnaku olinzuukiza, oligolola omukono gwo ku busungu bw'abalabe bange, n'omukono gwo ogwa ddyo gulindokola. Mukama alituukiriza ebigambo ebinfaako. Okusaasira kwo Ayi Mukama kubeerera emirembe gyonna, toleka mirimu gya mikono gyo ggwe. Dawudi bw'atyo bw'agamba nti newankubadde nga ntambulira mu nnaku era olinzuukiza, oligolola omukono gwo ku busungu bw'abalabe bange, kubanga wagambye nti n'omukono gwo ogwa ddyo gulindokola. Era Mukama alituukiriza ebigambo ebinfaako. Okusaasira kwo Ayi Mukama kubeerera emirembe gyonna, toleka mirimu gya mikono gyo ggwe. Mukama mulungi. Tukyali mu njiri ey'olugendo, olugendo lwa Dawudi. Bayibuli egambye nti olugendo lwa Dawudi lwalimu n'okufa. Agambye nti newankubadde nga ntambulira mu nnaku era olinzuukiza. Dawudi yatunuuliranga ennaku egenda mutta. Bangi bassebo ne bannyabo abayita mu nnaku naye nga ennaku amaziga abula okufa. Ekiseera kyatuuka Yesu n'agamba abayigirizwa be n'abagamba nti ennaku eyagala kunzita, ennaku zaagala kunzita. Yatunula n'agamba naye ennaku eyagala kunzita. Era kyovula nti yatuuka n'atandika okusaba, n'asaba. Ekiseera ne kituuka n'atandika okutuuyana. Bwe yatuuyana amatondo ne gatonnya nga ga musaayi, ng'olwo ennaku ebula okumutta. Bassebo ne bannyabo, singa tekyali kisa kya Katonda, ennaku esobola
kwata omuntu n'emutta n'emumalawo. Era Dawudi yagamba nti nandizirise singa sakkiriza kulaba bulungi bwa Mukama mu nsi ey'abalamu. Ennaku esobola okuzirisa, esobola okukwata n'ekuzirisa. Kati Dawudi agamba nze nandizirise. Abantu bangi bazirika olw'amabanja. Abantu bazirika banka n'ejja okutwala ennyumba ye n'agwa eri n'azirika. N'atunuulira ebbanga lyonna lye yamala ng'azimba ennyumba ye, pulaani ye yonna, obwongo bwe bwonna bwe yateekako, essente savings ze zonna ze yateekako, teebereza ebbanga lyonna lye yamala ng'akolerera ennyumba okugizimba. N'alya bubi, n'anywa bubi, ne yeerekereza, n'ayambala akagoye kamu, n'atambula bubi. N'atambulira mu zitakisi zaati kugamba kubanga si buli kugamba public transport tezisanyusa nnyo, teziri awo nti zisanyusa kubanga eri expensive ate tejja kutuusa buli w'oyagala. Hawalala otambuzawo ebigere, hawalala n'olinyawo ka boda n'omala n'ofunawo taxi kugamba omuntu n'abeera nga alaba ayise mu mbeera efaanagana bw'eti. Kati banka mu ddakiika budakiika etaddewo deadline ti sente zaffe bw'otoozituwa essente bwe ziti, ate nga bw'otunuulira essente banka zeekubanja nga tezisobola na kuzimba nnyumba. Amazima gannyini sente banka oluusi zeebeera ebanja ziba tezisobola kuzimba nnyumba eyo, naye n'otunuulira ekizimbe kyo nga bagenda kitwala. Oba nga bakitwala dda ng'olaba otunula olaba nga waliwo balala be bayitawo. Ye bwayise nalaba omusajja yazimba ekizimbe mu koona, ekizimbe nga kiri wasava, naye mazima gennyini ne bakitwala banka mbu simanyi yali emubanja miliyoni oba 25, naye yanoonya omuntu mbu yali akuŋŋaanyizza oba miliyoni 23 ng'abulayo miliyoni 2 zokka akube deadline, naye miliyoni 2 yanoonya omuntu amuwola miliyoni 2 ne zibula. For 2 days yanoonya omuntu amuwola miliyoni 2 ne zibula. Banka n'etwala ekizimbe kye nga emubanja miliyoni 25 naye ng'ayinawo miliyoni 23. Omusajja n'afuluma. Yali musajja akuze mukadde mu myaka egyo kwegamba oba olabanga emyaka egyo gyonna abadde asevingira ekyo, abadde akola ng'akolerera ekyo, era ng'atuuse mu mbeera egamba nti kati nja kuwummula at least kino ekizimbe kijja kundabirira mu bukadde bwange. Mu bukadde bwe oba yalinga mu 70-75 mu bukadde bwe banka n'etwala ekizimbe. Kati ne bw'oba osigaza 25 ekizimbe banka kye yatwala ekizimbe banka kye yatwala mu ekyo ekiseera kyali mu miliyoni ekitono ennyo, ng'osobola kyali mu miliyoni nga 4 naye yakitwala nga abuzaako miliyoni 2 zokka okuba nti amalayo ebbanja lyabwe ery'emiliyoni 25. Kati omuntu bw'atyo mbuulira nti oba tasobola kuzirika. Omuntu bw'atyo mbuulira nti tasobola kuzirika. Kyovula nga Dawudi agamba nti nandizirise singa sakkiriza kulaba bulungi bwa Mukama. Kakati ekitugaana omuntu bw'atyo ekisobola omugaana okuzirika kwe kubeera n'essuubi n'agamba nti newankubadde nga ntambulira wakati mu nnaku, newankubadde nga ntambulira wakati mu kufa, naye ogenda kunzuukiza. Kati Dawudi ye yalaba n'embeera ezisingawo awo n'agamba naye sigenda kufa, ngenda kubeera mulamu era ngenda kujulira obulungi bwa Mukama mu nsi ey'abalamu. Kubanga mu lugendo luno musobola olugendo embeera etabuka okufa ne kukusemberera. Ulira Dawudi bw'agamba. Dawudi ayogera bw'ati mu Samwiri. Ayogera bw'ati mu Samwiri ekisooka I think. Samwiri kandabe. Ulira Dawudi bw'ayogera. Dawudi ayogera bw'ati. Ono King David. Omwagalwa wa Katonda. Ulira bw'ayogera. Ayogera bw'ati ndoza Samwiri ekyokubiri.
Samwiri tugende mu Samwiri ekyokubiri. Samwiri, second Samuel. Second Samuel, Samwiri ekyokubiri. Samwiri ekyokubiri. Ulira Daudi bwagamba mu Samwiri ekyokubiri. Essula ya 22. Samwiri ekyokubiri essula ya 22 egamba bw'eti. Ulira Daudi bwayogera. Ebigambo bya Daudi bwabyogera ulira. Agamba bw'ati nti awo Daudi n'agamba Mukama ebigambo eby'oluyimba luno ku lunaku Mukama lwe yamuwonyeza mu mukono gw'abalabe be bonna. Owulira Daudi, ulira wa Daudi bwagamba yayogera ebigambo bino ng'abigamba Mukama ku lunaku Mukama lwe yamuwonya mu mukono gw'abalabe be bonna ne mu mukono gwa Sawulo. Kubanga Daudi teyalina mulabo omu. Daudi yalina abalabe bangi. Daudi yalina Sawulo, yalina omulabe Sawulo naye nga te Sawulo Daudi yali talina kye yali yakola Sawulo. Teyalina musajja ati kye yamukola. Ne feva gye yalina mu maaso ga Katonda yamusombera abalabe. Oba okitegeera? Daudi yalina feva mu maaso ga Katonda ne musombera abalabe. Kino nakyo olina okitegeera nti oyinza okuba ng'olina bawakamenti bo toyina kye wali obakoze ne batandikira awo ne bakuwalana kubanga olina feva. Buli waatunulanga nga waliwo abatakwagala manya nti waliwo ekisa Katonda kye yakuteekako. Kati lekerawo okwekubagiza gavumenti ze anti tebanjagala nanti nze bankyawa n'odda ne mu busonda n'otandika okukaaba n'otandika okukola otya nedda lekerawo okaaba. Lekerawo okwemulugunya. Owemulugunya kubanga Katonda weemulugunya ne bakuwalana kubanga Katonda alina kye yakuteekako ate ekyo kye yakuteekako ekyo feva gye ngamba Katonda gye yakwambaza oba ekisa kye yakuteekako tewaliwo oli ne bw'aba akuwalana atya ne bwe yeeyambula n'ayita mu sitenseni emisana tagenda kukikutwalako. Tasobola kukikutwalako era tasobola kukijjako, tasobola kukimogolako n'akatundu n'akamu okujjako nga gwe kennyini gwe weereetedde okusuula ekisa ekyo. Nga gwe kennyini nga gwe weereetedde okusuula ekisa ekyo n'okola ebibi mu maaso ga Katonda, Katonda n'akuvaamu. Katonda yekka yasobola okukikujjako. Naye abantu ne bwe banaakola batya, ne bwe banaakulope mu babboosi, ne bwe banaakola batya nga Katonda yakutegekera nti eyo ofiisi yo, ne bwe banaakulope emirundi 1,000 eyo ofiisi ojja gibeeramu, ojja giwangaaliramu, ojja gikulaakulaniramu, eyo eryedduuka ojja diwangaaliramu, ojja dikulaakulaniramu, ojja kuzimbibwa bw'abanga Katonda ye yakusimba. Kati omulabe wo ne bw'anaakola atya? Kati wulira Bayibuli bw'egamba nti awo Daudi mu tusoma Samwiri ekyokubiri second Samuel chapter 22 tutandikidde ku lunyiriri luno olusooka nti awo Daudi n'agamba Mukama ebigambo eby'oluyimba luno ku lunaku Mukama kwe yamuwonyeza mu mukono gw'abalabe be bonna ne mu mukono gwa Sawulo. N'ayogera nti Mukama lwe lwazi lwange era ekigo kyange era omulokozi wange owange nze. Ulira Daudi agamba ye mulokozi we ye nange mulokozi wange. Nawe kyogereko nti mulokozi we. Kati Daudi wuno ayagala mwefuga ssebo mulokozi waffe ffenna ffe tuli baana be. Mukama lwe lwazi lwange era ekigo kyange omulokozi wange owange nze. Katonda olwazi lwange oyo gwe neesiganga, engabo yange era ejjembe ery'obulokozi bwange, ekigo kyange ekiwanvu era ekiddukiro kyange, omulokozi wange gwamponya mu kyejo. Atuwulire olwokuna agamba bw'ati n'akaabiranga Mukama asaanidde okutendeezebwa bwe ntyo bwe nalokokanga eri abalabe bange. Kubanga amayengo ag'okufa ganzingiza
amataba g'obutatya Katonda gantiisa, emiguwa egy'emagombe gyanneetooloola, ebyambika by'okufa byantuukako. Owulira omusajja Dawudi bw'ayogera, ayogera si gw'osoose okutuukibwako ennaku, si gw'osoose okukoma ku mugo gw'entaana. Naye kati wano Dawudi ali mu kuyimba luyimba, oluyimba okusinziira biri bye yayitamu. Kati bassebo ne bannyabo, naawe ogenda kuyimba oluyimba newankubadde ng'eddoboozi lyo lyasaakaala, liyinza okuba nga lyasaakaala, oyinza okuba nga tomanyi kuyimba. Nze newankubadde simanyi kuyimba naye nja kuyimba oluyimba. Okitegeera? Kati naawe in fact ndi mu kuyimba luyimba kubanga nandizirise singa sakkiriza kulaba bulungi bwa Mukama mu nsi ey'abalamu. Okitegeera? Kati naawe olunaku lwo lujja kutuuka. Oyaniriza abagenyi bo abaali bakumanyidde, abo bennyini abaali bakumanyidde, abakumanyiika beefula nti bakumanyiiko, abaali bakumanyidde ntino osula mu buyumba bwa ttaka, abo abaali bakumanyidde ntino oteekawo obuwempe buno obwaki, obuwempe buno obwa plasitiki, abaali bakumanyidde abo abaali bamanyi ntino akasigiri ko kafuluma lwa lumu, kugamba tekafuluma buli lunaku, abo bennyini abaali bakumanyidde. Kati abo bennyini b'oyanirizanga ng'oyingira ennyumba yo obalage kicheni yo, kubanga Katonda agenda kikolera. Ulira Dawudi Bible kati wano Dawudi ali mu kuyimba luyimba. Oluvannyuma lw'okuyita mu magombe, simanya agambye nti naakabiranga Mukama asaanidde okutenderezebwa, era bwe ntyo bwe naalokokanga eri abalabe bange, kubanga amayengo g'okufa ganzingiza. Ulira ne wali yayogedde n'agamba nti newankubadde nga ntambulira mu nnaku oli nzuukiza. Kati ulira Bible egamba oluvannyuma lw'omuzuukiza, ulira Dawudi bw'ayogera. Tikubanga amayengo g'okufa ganzingiza, amataba g'obutatya Katonda ne gantiisa, emiguwa gy'emagombe gyanneetooloola. Owulira Bible bwegamba, Dawudi bw'agamba ti emiguwa gy'emagombe gyamwetooloola. Amataba g'obutatya Katonda ne gantiisa, ebyambika eby'okufa byantuukako. Bwe nalaba ennaku ne nkabirira Mukama, weewaawo nakabirira Katonda wange, naawulira eddoboozi lyange ng'ayima mu yeekaalu ye. Okukaaba kwange ne kutuuka mu matu ge, ensi n'eryoka esagaasagana n'ekankana, emisingi gy'eggulu ne gijjulukuka ne gikankanyizibwa kubanga asunguwadde. Dawudi yakabirira Katonda, amaziga ne gatuuka mu maaso ga Katonda, eddoboozi lye ne lituuka mu maaso ga Katonda. Bayibuli egambye nti ensi n'eryoka, Katonda n'asunguwala n'atandika okusagaasaganya ensi paka Dawudi bwe yafuna emirembe, paka Dawudi bwe yafuna oluyimba. Newankubadde nga mukwano gwange otambulira mu nnaku, ogenda kuyimba oluyimba olulwo, ogenda okwaniriza abagenyi bo abaali bakumanyi nga bw'ofulumya olw'olumu akasigiri kafuluma lwa lumu, n'oyombesa abaana amanda waguze ga 10, aye n'obayombesa n'obagamba mmwe amanda aga temugoonoonya, temugakozeseza mutya, lwaki mukozesa bubi ebintu? Naye n'omubuuza nti waguze bijanjaalo amanda ga 10, kati abaana oyagala ebijanjaalo balye bibisi oba kati kiki kugamba naye nga naye bambi tayomba kubanga tayagala bigula. Naye nga ennaku eno Bible gyegambyeko nti no ennaku esobola okuzirisa omuntu, ennaku eyo nga bambi ye yamutomera, ye yamusisinkana, ye yamusanga nemuzza emabega, n'atandika okuba nti no ayombera n'akati k'ekibiriiti, ayombera n'akatungulu, nga ayombera ekitegeera, ayombera n'amanda ag'olukumi kubanga gagoze. Kati njogera enjiri eno, waliwo abalala beebuuza ne bagamba ebyo gyebiri. Bassebo ne bannyabo, kati olina okwebaza Katonda kubanga tobirabangako, naye ng'ebintu ebyo gyebiri. Ebintu ebyo gyebiri. Nze nagendanga mu katale okugula amatooke, naye nga amatooke sigenda gula ga nkota,
ogula gamyera naye nga agagemyera ogalaba nga bakuwa amalala kwegamba ogasanga n'ogasisinkana amalala mawanvu nnyo amalala mampi bumpi bwenkana bwe buti ogenda okubuwaata ng'amalala meeru nnyo munda nga meeru nnyo amalala nga kwegamba ganamawa eriwamba ayinza okuteerako kubanga alikuteerako kubanga alaba linaatera okwengera eryo n'alikwata n'alikuteerako kati ebintu ebifaanagana bwe bityo abantu bayita mu nnaku etali emu kati gwe weebaze Katonda nti togiyitangamu okitegeera naye njogera n'abo abagiyitamu oba njogera n'abo abali mu kugiyitamu mbagamba nti ennaku esobola okubeerawo oba amaziga gasobola okubeerawo Bayibuli egamba nti amaziga gabeerawo ekiro naye essanyu lijja nga obudde bukedde wano Dawudi yali ayimba oluyimba ng'aluyimba mu ssanyu tolowooza nti yali akaaba Bayibuli egamba nti wano yali ayimba ng'ayimbira Katonda ng'agamba nti oli Katonda wange ggwe oli lwazi lwange mukwano gwange oli kiddukiro kyange sikisobola kuleka lwazi lwange nze kubanga nayita mu nnaku nayita mu balabe bange nayita mu mukono gwa Sawulo naye n'omponya kati ekyo kyenkugambira nti ennaku tegenda kuzirisa amabanja tegagenda kuzirisa newankubadde ng'otambulira mu mabanja naye Katonda waagalaba era akumanyi abaseka basooke baseke naye olunaku lujja nga lulwo Bayibuli egamba nti olunaku lwa Mukama lujja ate lujja nga lulwo olunaku lwa Mukama lujja lukyanga olwa bulijjo oba nkuba yekedde okutonya n'etonya oba musana gwe gukedde okwaka ne gwaka naye lubanga olwa bulijjo naye Katonda n'akoleramu ebintu nga si bya bulijjo okitegeera olunaku lukyanga olwa bulijjo naye Katonda n'akoleramu ebintu nga si bya bulijjo mu Bayibuli muno mulimu omukazi tumusomeko asangibwa mu Luka essula ya Luka essula ya 13 Luka essula ya 13 the book of Luke chapter 13 Luke chapter 13 etandika bweti Luke chapter 13 etandika bweti tetandike ne waggulu okutandika ku sura ey'okumi ku layini ey'okumi Luke 13:10 Luka essula ya 13 onyiri okutandikira ku lw'ekumi nti awo ku lunaku lwa Ssabbiiti yali ng'ayigiriza mulimu ku makuŋŋaaniro laba omukazi eyali yakalwalira dayimooni w'obunafu emyaka 18 ng'agongobadde nga tayinza kwegolola n'akatono. Awo Yesu bwe yamulaba n'amuyita n'amugamba nti omukazi osumuluddwa obulwadde bwo. N'amusaako emikono amangu ago n'aba mugolokofu n'atendereza Katonda. Naye owulira Bayibuli egambye nti n'atendereza Katonda. Tusomye Luka essula ya 13 simanyi oba oziwandiise. Tusomye Luka essula ya 13 okutandika ku lunyiriri olw'ekumi paka ku lunyiriri luno olw'ekumi-n'ebbiri. Agambye nti awo ku lunaku lwa Ssabbiiti yali ng'ayigiriza mulimu ku makuŋŋaaniro. Laba omukazi eyali yakalwalira dayimooni w'obunafu emyaka 18 ng'agongobadde nga tayinza kwegolola n'akatono. Awo Yesu bwe yamulaba n'amuyita n'amugamba nti omukazi osumuluddwa obulwadde bwo. N'amusaako emikono amangu ago n'aba mulongoofu n'atendereza Katonda. Tusomye Luka essula 13 olunya okuva ku lw'ekumi paka ku lw'ekumi-n'essatu. Ze tusomye okuva ku lw'ekumi paka ku lw'ekumi-n'essatu. Bayibuli egambye nti mwalimu omukazi nga yagongobala nga tasobola kwegolola nga talina kyasobola kwekolera for 18 years, okumala emyaka 18 ng'omukazi yagongobala.
yagongobala nga talina kyasobola kwekolera. Naye basebo ne bannyabo Bayibuli egambye nti Yesu yali ayigiriza. Kubanga njagala eno tugenzeeyo nga njagala kugamba nti no olunaku lwakya lumu lwakya ng'olwa bulijjo. Lwakya ng'olwa bulijjo. Simanyi oba omusana gwali gwaka oba enkuba yali etonnya. Simanyi oba obudde bwali bwakinnyika gobe oba bwali bwakiddedde. Simanyi oba lwali lufaanana butya oba yatambuza bigere oba bamugwako ku lifuti oba bamukolera ki. Naye Bayibuli egambye nti olunaku lwakya lumu Yesu n'agenda mu kukuŋŋaaniro omwo n'ayigiriza. Yali akyayigiriza n'alengera omukazi. Omukazi teyalemanga kuŋŋaana. Basebo ne bannyabo kye mbagambidde nti buli lunaku tukuŋŋaane nga tuwulira ekigambo. Buli lunaku kubanga tomanya oba ku olwo nga lwe lugenda okubeera obujulizi bwo. Tomanya luyinza okuba nga ku olwo Katonda lwagenda okuviirayo. Kugambye ono omukazi singa ku olwo yali yeeganyiza n'agamba sijja kugenda kiki ekyandibaddewo. Yandibadde asigala n'endwadde ye. Tokoowanga kuŋŋaana. Tokoowanga kusaba. Tokoowanga kunoonya Katonda. Bayibuli egambye nti olunaku lwakya lumu Yesu n'agenda mu kuŋŋaaniro lye bataatugamba nti oba lyali liddawa oba lyali liddawa. Ne yagenda mu kuŋŋaaniro. Yali akyayigiriza. Yali akyabuulira n'alengera omukazi. Omukazi nga talina kyasobola kwekolera. Omukazi nga yagongobala. Ebiseera ebisinga embeera yonna omuntu asobola okugongobala naye ng'embeera si ye yagiyita. Nga si ye yagiyita. Kubanga tebusobola kukya ku makya ne weeyagaliza mbeera mbi. Nedda. Tebusobola kukya ku makya n'ogamba njagala kugongobala. Tebusobola kukya ku makya n'ogamba njagala kufuna loosi. Mu lugendo luno olugendo sitaani yateekamu embeera ezifaanagana bwe zityo. Naye basebo ne bannyabo Yesu akumanyi, Yesu akulaba era agenda kuyisa mu mbeera yonna gy'obadde oyitamu. Agenda kuwonya amabanja. Agenda kuwonya okuzirika. Togenda kuzirika naddala ng'oli mu mikono gya Yesu. Kino kitegeere oba kiŋŋambire neiba nti mu mikono gya Yesu tebazirikiramu. Mu mikono gya Yesu bawoneramu buwonezi. Kiŋŋambire neiba kitegeere. Mukwano gwo munkoonereko oba kiwandiike wansi ka message ojja ka freezinga bulungi nnyo okawandiikira omuntu oyo abadde azirika omugambe nti bw'onoogwa mu mikono gya Yesu togenda kuzirika. Ogenda kuwoneramu. Kubanga buli muntu yenna eyagwa mu mukono gwa Katonda yawona teyazirika. Kyovulanga Dawudi agamba ndi sigenda kuzirika. Agamba nandizirise. Agamba yandizirise singa teyali mu mukono gwa Katonda. Yandizirise singa yali mu mukono gwa Jesse taata we. Yandizirise singa yali mu mukono gwa maama we. Yandizirise singa yali yesize baganda be. Naye olw'okuba nti yesize Katonda tagenda kuzirika. Kati olw'okuba nti weesize Katonda mwana gwe, mwana ow'obuwala, mwana ow'obulenzi, togenda kuzirikira buwalabu. Ogenda kuvaayo n'obujulizi bwo. Ogenda kuseetinga bizinensi e Uganda ate ogenda kugifuniramu omukisa. Embeera yonna gy'oyitamu newankubadde bakukuusa toilet togenda kuzirika. Katonda agenda kuyamba, agenda kuwa amaanyi, ogenda kuyitawo. Waliwo amagezi we gabadde gakwesibidde n'ogamba naye naayitawo ntya wano. Ye lekerawo okwesiga amagezi go. Bayibuli egamba nti tetwesigamanga ku magezi gaffe. Tetwesigamanga ku magezi gaffe. Yagamba nti lean not on your understanding. Eyogera bweti mu ngero ye Proverbs essula ya 10 nayo Friday ennyiriri mugenda ziwandiika lwampaka ate mujja zisoma ku weekend. Proverbs essula ya 10 ya 3 sorry. Proverbs chapter 3 egamba bweti Proverbs chapter 3 verse 5 verse 5. Proverbs chapter 3 verse 5 egamba bweti nti weesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna so teweesigamanga ku kutegeerako. Mwatulenga mu makubo go gonna kale anaalungamyanga olugendo lwo. Proverbs chapter 3 verse 5 ne 6. Nsomye engero essula ya 3 olunyiri olw'okutaano n'olw'omukaaga
zensomye agambye nti weesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna so teweesigamanga ku kutegeerako kubanga okutegeera okwaffe tekuliimu newankubadde nga oyina empapula naye ekituufu kiri nti empapula zisobola okulema okuteerako emmeeza ku gundi emmere ku mmeeza empapula zisobola okugaana zisobola okulema abantu bangi abalina empapula abalala bazitulira na ku wheelbarrow abalala bazitwalira mu bbuutu za mmotoka nga balina nnyingi naye nga tebalina mulimu kati agambye nti weesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna so teweesigamanga ku kutegeerako gwe teweesigamanga ku kutegeerako gwe teweesigamanga ku bulungi bwo teweesigamanga ku magezi go teweesigamanga ku ndowooza yo tosobola kuwangula lugendo luno lwa ndowooza yo tosobola kuwangula lugendo luno olw'omunsi luno omunsi omujjudde amaggwa omujjudde abalogo omujjudde abawa obutwa bamuwa butwa omujjudde bakifiiriza oli n'agamba nti yes bamugobe ku mulimu ffenna tufiirwe oli newoosanga omuntu tolina kyewali omukoze n'agamba nti ngenda kukolerera anti edda bayambalanga ebikooyi kakati eyo tooko yakwata twabiwuliranga ne kakati tubiwulira abantu omuntu ayogera nagamba ngenda kukolerera n'akagoye k'omunda nkakwate nkatunde naye tojja kutundawo naye tojja kubeera mu ofiisi omwo ate nga bambi oluusi kyayogera ng'ayogerera ddala amazima asobola n'okuwaayo omubiri gwe n'aguwa omusamize kubanga ayagala kusiraanya aguwa omusamize atasenya omusamize atanaaba tasala njala enjala ziringanga ez'ebinyonyi omusamize afaanana bwatu n'okuunya tanaaba tayoza ebisaati byayambadde naye n'agamba nti nja kuwaayo omubiri gwange naye gundi tojja kukolawo tojja kutunda nga nange ntunda kati tosobola kumalako namagezi go tekisoboka weetaaga katonda mu nsi eno kubanga n'omuntu owuwo ate abatumanyidde ddala be batukola obubi abatumanyidde ddala be basalawo ekkubo lizibe oli agamba nti ekkubo lyo lizibe amakubo go gazibe asobola okukola buli kisoboka asobola okulaba nti omukisa agubulokinga asobola okulaba nti no akwonoona mu baboosi akusiiga enziro osobola okugobebwa ku mulimu kati bw'obanga okedde ku makya weebazenga Mukama era n'olugendo olukwate olukwase Mukama mugambe Mukama olugendo luno lulwo nze sisobola kukola n'empapula zino z'olaba si magezi gange kibadde kisaakyo kubanga waliwo abalala benazaalibwa nabo mu myaka gye gimu naye tebasobola kusoma bayaaye bakifeesi bali ku kyalo bakuba misota bali mu zaala bali mu betingi naye nze nzaani okubanga nyina olupapula luno ne bw'obanga oli Buwalabu lekerawo okubeera nga weemulugunya embeera gy'oyitamu kituufu si nnungi babosi bo bakutulugunya ekyo kituufu naye nabagamba nti awantu wonna we tubeera tuli tuyigenga nti lyekkubo erigendo tutwala mu success yaffe kati lekerawo okweraliikirira weebaze Mukama omugambe nti Mukama nze nkwebaza kubanga aliwo abalala abatakolifayinga kutuuka wano ate nga ekituufu kiri nti waliwo abalala abatasobola kolifayinga jjukira bwe muba mugende Buwalabu basooka ne babacekinga omusaayi kati waliwo abalala be barejectingira e Uganda nga babacekinga omusaayi ng'omusaayi gwabwe mufu nga gwe Katonda yakuyamba n'oyitawo ate nga baali bakusomaasoma bayinza n'okuba baali bakusomaasoma wayagala gundi yafa oba gundi yayagala gundi yafa ebintu ebifaanagana bwe bityo naye gwe n'ovaamu ng'omusaayi gwe omulamu nga toyina AIDS nga toyina simanya hepatitis B nga toyina ndwadde zonna mu musaayi gwe oli mulamu first of all kyoba osooka okukola nga tonaba na kulowooza ku bya ssente kufuna musaala guno sooka weebaze Mukama nti oli mulamu ekyo ekitegeera sooka weebaze Mukama nti oli mulamu mwebaze Mukama nti omusaayi gwe mulamu
kati waliwo abalala bengugamba nti abatasobola qualifyinga kujja buwalabu kubanga nga amagulu ge malema emikono gye mirema engalo ze teziwera kati gwe sooka weebaze mukama nti oli mulamu okitegeera oli buwalabu bakutulugunya naye oli mulamu ekyokubiri toli newankubadde nga oli mu kupakasa kubanga toli mu buddu first of all nabagamba nti omuddu tasasulwa abayisirayiri bebaali abaddu mu bawalabu era bagenda mu buddu mu bamisiri ne bakolerera mmere ate emmere gye balinga bakolera leftovers balya leftovers okitegeera kati gwe newankubadde nga olya leftover leftovers newankubadde nga gy'olya right now naye osuubira nti omwezi bwe gunaggwako ku akaunti yo wagendagendayo akantu kati sooka weebaze mukama ku lwekyo bayibuli kyeva egamba nti newankubadde nga ntambulira wakati mu nnaku dawudi kyava agamba nti ennaku gye ntambuliramu katonda agenda kunzuukiza kati basebo ne bannyabo tambula ng'okkiriza nti katonda agenda kuzuukiza embeera gy'olimu si ya lubeerera ebyo byonna bye bakuyisa si enkomerero ogenda kubeera mulamu nkugambye weebaze mukama kubanga wayitawo n'okwalifayinga oli mu kiyumba siganye ekiyumba ky'olimu kirimu amaziga kirimu okutulugunyizibwa boosi aboggola omukyala aboggola abaana baboggola buli omu aboggola naye gwe kakkana olwo lwe lugendo lw'oyitamu olwo lwe lugendo kubanga waliwo abatasobola qualifyinga misaayi gyabwe nga babakebera ne babagamba ne babarejectinga nga bagamba temusobola kugenda kati weebaze katonda ekyokubiri weebaze mukama nti wafuna wookola waliwo abagenda ne babadipootinga ne babaza ne bagamba babuliddwa ne babakwata ne bakola ki ne babaza naye kati gwe weebaze mukama nti no contract yo enaatera okuggwako ate bweggwako olina ne chance okuba nti osobola ogirenewinga kati weebaze katonda okitegeera kati gundi Sulemaani ono King Solomon kyava agamba mu ngero mu Proverbs chapter 3 verse 5 and 6 agamba nti weesigenga mukama n'omutima gwo gwonna so teweesigamanga mu kutegeera kubanga okutegeera kwaffe nabagambye tetusobola kumalako olugendo lukaluba n'otuuka n'ogamba mbivuddemu era abantu abalala basanga beetuze abalala basanga beewanise ku munyaanya oba omunyaanya gufaana gutya abalala osanga beetaddemu omuguwa abalala abirowoozaamu embeera mbuzi z'omunyaanya gufaana gutya sigumanyi naye mpulira buwulizi nti genda wetugire ku munyaanya oba edda we bayetugiranga nange simanyi naye nga ekituufu kiri nti bangi betulabye nga beetuze bangi betulabye nga ava ku kizimbe neyekasuka abirowoozaamu nagamba nti kati ngenda kumalako ntya landiroodi kati ngenda mugamba ntya kakati abaana ngenda bagamba nti omukazi ngenda mugamba ntya naye nga ate bambi basobola okuwuliriza newankubadde nga landiroodi alina ebboggo naye ajja kuboggola akoowe kati gwe oyagala kwetuga olaba ezzadde lino lyolese lyo ligenda kola litya bw'obanga obulamu gwe bukaluubiridde lwaki ate kakati oyongera obukalubye ennyo olw'abano booleka nze ngamba wakiri mugumiikirize ennyonta ebalumire wamu enjala ebalumire wamu naye nga waliwo essuubi nti kugezaako okunoonya akalimu ne bwe kaba nga kayingizaayo akasente katono at least awo mpolampola abaganda bagamba nti kamukamu gwe muganda osobola okukuŋŋaanya kamukamu mpolampola slowly by slowly kankubulire tosobola gamba nti akawunti y'omuntu eriko miliyoni 10 naye nga zonna yazikola omulundi gumu n'aziteekako wabula yagenda nga akuŋŋaanya n'afunayo 5 n'afunayo 3 n'afunayo 6 n'afunayo 10 n'afunayo 2 n'agenda nga ateekako
ateekako mpola mpola ogenda okulaba emyaka gyekulungudde oba ebiri oba gumu nga statement ye endala nnyo kati lekerawo okugwamu amaanyi okulowooza nti embeera ekomye tennaba kukoma basebo ne bannyabo. Ate n'ekirala lekerawo olugendo luno okulowooza nti ojja kumalako n'amagezi go, okulowooza nti ojja kulwana mu magezi go tosobola kulwana n'omalako, kubanga omulabe waffe ye Sitaani ye Eva ayagala tudde wansi, ayagala tunyigirizibwe, ayagala kyova olaba nti yategeera Yesu n'amanya nti ono ye mulokozi. Ngera kubanga nabagamba nti Sitaani asobola okuwulira ekigambo ekyogeddwa naye tasobola kutegeera kigambo kiri mu mutima ky'otonda bakwogera. Katonda yekka yasobola okusoma omutima gwo. Oba okitegeera kyegamba nti Katonda yekka yasobola okusoma omutima gwo era yasobola okusoma ebiri mu mutima gwo n'abitegeera. Sitaani awulira buwulizi ekyogeddwa kyatandikirako. Kakati Sitaani Yesu bwe yali azaalibwa yajja malayika yayogera n'agamba abasajja bali ba wise men abali ku gundi abali ku ttale n'agamba nti oyo yaliba omulokozi wammwe agenda kulokola. Kati Sitaani yakiwulira. Kati bwe yakiwulira n'agamba okay, kati ono nnyina omuyigga. Bwe yamala n'ayingira mu Kerode n'atandika okuyigganya Yesu n'atuuka n'okuba nti no atta abaana abali abalina emyaka 2 n'okukka wansi bonna abatte nga kyanoonya kabaka Kerode nga kyanoonya ayagala kuttiramu mulokozi. Naye nga Katonda yali yawadde dda Yusufu amagezi nti kwata omwana ne nnyina obadduse obatwale. Era naye Yesu lwe lugendo luno lwetwogerako nti mu lugendo lwe terwali lwangu naye yasavaivinga era n'okulokola n'atulokola. Kakati Omwoyo Omutukuvu bw'amala okugamba Yusufu n'amugamba muddusa maama n'omwana ogende obakweke. N'abaddusa n'abakweka. Waayitawo ennaku ntono ne batandika okutta abaana bonna abali under 2 years 2 years and below bonna ne battibwa. Naye Yesu n'asavaivinga kubanga Sitaani yali awulidde malayika kye yagamba bano abasajja ab'okuttale nti yagenda okubeera omulokozi w'ensi. Sitaani n'atandika okuyigganya. Yesu n'aluyitako awo teyafa. Bw'atyo n'abeera nga amuyigganya. Naye olw'okuba nti Sitaani takoowa, naffe tetulina koowa ng'abaana ba Katonda. Sitaani takoowa ate Sitaani buli pulaani gy'atega tebeera successful, alemererwa. Kati y'ensonga lwaki tulina okunyiikira naffe okwesiba ku Katonda ono kubanga Eva ye pulaani ya Mukama ewangula. Kakati olw'okuba nti Sitaani takoowa era n'amulinda paka lwe yamukomerera ku musaalaba. Kati ye n'alowooza nti ekyo kiwedde. N'alowooza nti ekyo kiwedde, mukomeredde ku musaalaba. Gwe bagamba nti mulokozi kati mukomeredde ku musaalaba, kati ate anaavaayo atya naye nga tamanyi nti Katonda waffe alina ekyama kye yali yateekateeka nti newankubadde amukomeredde ku musaalaba Yesu mutabani we agenda kuzuukira. Era obudde bwakya Yesu n'azuukira. Bassebo ne bannyabo, omulokozi waffe yazuukira. Omulokozi waffe mulamu. Lekerawo okugwamu amaanyi, lekerawo okulowooza nti no ebibyo biwedde, tebinnaba kuggwa. Omulokozi waffe yazuukira n'agamba nti mpangudde ensi nammwe. Yagamba abayigirizwa be era yali atugamba ffenna nti mu nsi mulimu ennaku naye mugume. Teyagamba nti mwette. Yagamba mugume. Oyinza okuba nga oli mu maziga naye guma. Oyinza okuba nga oli mu dduka naye guma. Oyinza okuba nga tokola naye guma. Noonya omulimu. Kubanga yagamba nti naawanga omukisa emirimu gy'emikono gyo.
kati gwe guma noonya omulimu ne bwakuba ne bwe baba bagambye we are sorry tewaliwo omulimu tewalimu omulimu yongera okunoonya omulimu paka omuwanguzi tawanika nkugambye omuwanguzi tawanika lwe lugendo lwe tulimu luno olw'obulokozi terwajja kubanga ekyamutwaza ku musalaba ne kino teko kitegera ekyamutwaza ku musalaba era ekyamukomerezesa emisumaali oba ekyamutikiza engule ey'amaggwa oba ekyamufumisisa efumu mu mbirizi oba ekyamukubisa emiggo gyonna gye yakubwa gwali mukwano gwe yalina gye tuli kati kyava ayogera n'agamba nti no okwagala okungi tewali kwagala kusinga kuno ayogera muki ayogera mu Yokaana essula ya 15 enjiri eya Yokaana essula ya 15 ndoozi era tugenda kusembayo ne luno obudde bwaffe buubwo bunaatera okutugendako Yokaana essula ya 15 olunyiriri olw'okumeka Yokaana essula ya 15 nyiriri olwa 13 egamba nti tewali alina kwagala kunene owulira tewali alina kwagala kunene okusinga kuno omuntu okuwaayo obulamu bwe olwa mikwano gye kyegambidde nti mukwano gwe gwamutwaza ku musalaba teyalina musango wabula omukwano gwe yalina gy'oli nange okwagala okungi okunene kuno kwe yalina gy'oli oba kwalina si kwe yalina wabula kwalina gwe eri gwe nange okwannama ddala okutalimu bukuusa okutalimu bulimba okutalimu kubuusabuusa kwe kuno okwagala kuno kyava yagenda ku musalaba omusalaba yagugendako olw'okwagala kwalina gy'oli olw'okwagala kwalina gyendi kati oyo eyagenda ku musalaba olw'omukwano gwalina gyendi oba olw'omukwano gwalina gy'oli ayinza okulesa akalungi tayinza kulesa kalungi wulira mu Romans bwagamba abaluumi nabagambye nti leero tugenda kukwata era ebiseera ebisinga nabagamba ne mbagamba mufunenga Bible mufunenga ekitabo ne peni bwe obanga ojja ku live funanga ekitabo ne peni kubanga zine nyiriri oddayo waka n'otuula n'ozisoma kati enkya tetugenda kubeerako ku live enkya Saturday naye osobola okufuna obudde n'ogamba kozisome kozigabane n'abaana kubanga abaana kirungi nnyo okubateeka mu njiri muno n'obagamba baana bange leero tukyali antula naye gye bujja mu maaso enkya tugenda gaba emmere abaana n'obuulira mukyala wo n'omugamba mukyala omanyi nti leero ofumba antula naye enkya tugenda kugaba emmere n'obuulira omwami wo n'omugamba mwami nkubuulire newankubadde ogambye nti no leero lwakusaze enkya ogenda kubeera n'omukisa kakati zino ennyiriri ziba nnungi n'otuula nabo n'oyogera nabo kati wulira Bible weegambye egamba bweti mu Baluumi Romans chapter 8 verse 31 and 32 Romans chapter 8 Baluumi essula ya 8 olunyiri wa 31 na 32 egamba nti kale tunayogera tutya ku ebyo Katonda bw'abeera ku lwaffe omulabe waffe yaani 32 ti ataagaana mwana we ye naye n'amuwaayo ku lwaffe era talitugabira bintu byonna wamu naye Bible egambye nti kale tunayogera tutya Katonda bw'abeera ku luuyi lwaffe omulabe waffe yaani nagamba nti ataagaana mwana we ye bw'abanga omwana we teyamugaana kumuwaayo olw'okwagala era Bible egamba nti bw'atyo bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we yatwagala bwagazi bw'abanga yawaayo omwana n'ayisibwa mu bulumi obungi omwana tolowooza nti yamuwaayo nga tamanyi nti mwana waawe agenda kukola ki tolowooza nti yamuwaayo nga tamanyi nti mwana agenda kukomerebwa
okukomererwa. Tolowooza nti yamuwaayo nga takimanyi nti omwana agenda kukubibwa emiggo. Byonna yali abimanyi omwana byagenda okuyitamu naye yamuwaayo. Kuba mwakafaananyi nga bw'oyagala ka baby kako, ka sweet baby kako, oba kawala oba kalenzi, oba oyinawo obuwera ku baana bo bonna, ani gw'osobola okuwaayo? Ani gw'osobola okuwaayo? N'ogamba nti ono kamuweeyo asobole, ani gw'osobola okuwaayo? Tewaliiwo gw'osobola kuwaayo. Naye Katonda yawaayo omwana we. Yawaayo omwana we, yamanya nti omwana agenda kukubibwa emiggo. Yamanya nti omwana agenda kuwandulwa amalusu. Yamanya nti omwana agenda kuyisibwa nga kasasiro. Yamanya nti omwana agenda kuzaalibwa mu kiraalo eky'ente. Bamumma ne waazaalirwa. Yatuuka mu kibuga nga tewali wasobola mubudamya. Maama we ng'agenda kuzaala nga tewali wasobola mubudamya, ne basula mu kiraalo ky'ente. Yamanya nti omwana wajja kuzaalibwa mu kiraalo eky'ente, naye yalina omuwaayo ku lulwo ku lwange. Kati oyo ataagaana kuwaayo omwana we ayinza okukulesa omulimu, ayinza okugaana okuwa obufumbo, ayinza okugaana okukolera okwanjula kw'ekitiibwa, ayinza okugaana okukolera bizinesi, ayinza okugaana okuwa kapito, ayinza okugaana okulongoosa omusaayi gwo. Bw'abanga yasobola okuwaayo obulamu bwe, amaanyi agaazuukiza omwana we gasobola okulemererwa okuzuukiza omusaayi gwo. Kyova olabanga Dawudi agamba nti newankubadde nga ntambulira wakati mu nnaku, Katonda agenda kunzuukiza. Dawudi n'abikwata n'abiwa Katonda. Bassebo ne banyawo tubikwate tubimuwe. Lekerawo okwetika omugugu omunene gw'otasobola, guwe agusobola. Tosobola kuddira kaana kato ka mwaka gumu n'okatikka akadomulaka oba n'okatikka ekidomola kale kangeze. Tosobola kuddira kaana kato ka myaka 2 oba 3 oba 5. Kati nze mirako wange awezezza 5 years. Naye ne bwe tubanga tugenda ku luzzi kukima mazzi, sisobola kukwata kidomola ne mugamba nti Miracle ogenda kusitula ekidomola ky'amazzi kino kya liters 2. Tekisoboka kubanga takisobola. Kati ekyo ekidomola ekya liters 2 ate Jennifer yakisobola. Era bwe tuba tugenda ku luzzi, Miracle muwa kasobola oba ka liters 3 oba 5 n'asitula ka liters 5. Then Jennifer ne mugamba nedda gwe Jennifer ojja kusitula ekidomola kya liters 2 kubanga akisobola. Kakati ekikola obubi mu lugendo luno nga tulutambuliramu, ositula omugugu gw'otasobola. Olemwa okusitula omugugu gw'osobola nate n'ositula omugugu gw'otasobola. Yensonga lwaki nti abantu abamu bamaliriza gambye nga bavudde ku bizimbe waggulu ku kalina ne beekuba wansi n'afa. Kubanga ali mu kusitula omugugu gw'atasobola. Omugugu guno gw'otosobola, omugugu gukwate ogumuwe Mukama, kubanga ayogera bw'ati mu Psalms 68, Zaburi 108 olunyiri lwa 19. Lwe tugenda okusemba nalwo obudde budduka. Zaburi 108 olunyiri lwa 19 egamba bweti nti Mukama atenderezebwenga, atusitulira omugugu gwaffe bulijjo. Ye Katonda bwe bulokozi bwaffe. Kakati Bible bwegamba nti Mukama atenderezebwenga, atusituliranga bulijjo omugugu gwaffe. Kati gwe noddira omugugu gwe wandibadde owa Katonda agusitule, gwe wandibadde owa Mukama agusitule, gwe n'ogwebinika. Tosobola kumalako nagwo, tosobola gutuusa. Yensonga lwaki gukutuulira n'owulira ng'ensinga eyagala kumenyekako kubanga omugugu gwakutuulidde oba gukutuulidde ogwotasobola. Kati omugugu gwotasobola gukwase nannyini gusobola. Nkugambye sitosobola kuddira mwana muto 5 years n'omukwata n'omuwa liters 2, ekidomola kya liters 2 n'omugamba kiikyo situla ekidomola tugende waka, okujjako ng'oyagala mutta. Naye ate ono omukulu osobola omugamba nti gwe situla ekidomola kya liters 2 kubanga akisobola.
kakati ffe kyetulina okukola kiri kimu tusitule omugugu gwe tusobola kwe kusinza Katonda kwe kutendereza Katonda kwe kutambula nga Katonda bw'ayagala kwe kutambulira mu butukuvu ne mu butuukirivu kwe kugoberera layini nga tokyama newankubadde ddyo newankubadde kkono nga tokyama wabula okutunuulira Katonda n'okusabanga obutakoowa n'okusiibanga obutakoowa n'okwesigamanga Bayibuli egambye wali mu Proverbs chapter 3 verse 5 and 6 egambye nti lean not on your understanding teweesigamanga ku magezi go kakati ffe kyetulina okukola kiri kimu bwe buteesigama ku magezi gaffe wabula twesigame ku kigambo kya Katonda nga bwe kyogera twesigame ku mwoyo omutukuvu tukole byayagala ebisigadde byonna tubimuwe asobole okubyetika kama abampeera omukisa olugendo lubadde luwanvu naye terukukooya n'ogamba nti no omaliddwawo terukukooya n'ogamba nti ebibyo biwedde kubanga Katonda akyali ku Namulondo ye akyafuga akyakola akyawonya akyazaaza abagumba akyagaba emmere akyagaba emirimu akyakyusa omusaayi akyakola Katonda waffe akyazaaza abagumba lekerawo okulowooza nti Katonda wo yakusuula oba yakuleka nowe Katonda akwagala nnyo kyava yawaayo omwana w'omuyekka ffe tulekolebwe era tusumululirwe tusumulwe Mukama abampeera omukisa mbagala nnyo bannange mbagala nnyo mikwano gyange mwebalenga kutega mwebalenga kuwuliriza Katonda abampeera omukisa kale bw'obanga owulira ng'oyagala kulokoka ng'oyagala kulekerawo okutambulira ku magezi go wabula otambulire mu Katonda nkusaba omukono guno oguteeke mu kifuba bw'oti omulala oguteeke waggulu oyatula ebigambo bino gamba ayi Yesu wange nkwebaza olw'olunaku lwaleero nkwebaza Mukama olw'enjiri gye mpulidde nsazeewo olunaku lwaleero nga sikakiddwa nga siwaliriziddwa okumpa obutuukirivu era nsaba amannya gange ogawandiike mu kitabo ky'obulamu ogajje mu bitabo by'abagenda mu Geyeena era nkuwa omutima gwange Mukama nga siwaliriziddwa nga nsaba obutuukirivu era njatula nti Yesu ye Mukama era njatula nti ndokose webale Mukama webale Yesu olunaku luli ng'oyita abalonde bo nga naaganga amannya mwegali mu kitabo ky'obulamu webale Mukama mu linnya lya Yesu Kristo nsabye amen amiina amiina kale Mukama akumpeera omukisa era Mukama akunjagalire bw'obanga oyatudde ebigambo ebyo mbadde nkusaba oteeka emikono gyo waggulu nkusabire Katonda omulamu taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu taata nkwebaza olw'abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi abatudde erinnya lyo nsaba Katonda affe obanyweze mu lugendo luno Mukama nsaba Katonda affe onyweze ebigere byabwe onyweze emitima gyabwe onyweze obulamu bwabwe onyweze okukkiriza kwabwe baleme kusagaasagana newankubadde okutunula ku ddyo newankubadde ku kkono wabula batunuulire ggwe kabaka w'abakabaka ffenna tutunuulire ggwe Mukama tusobole okufuna obuwanguzi bwaffe weebale Mukama weebale Yesu mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu nsabye amiina amiina Mukama mulungi Mukama mwesigwa njagala kwagaliza weekendi ennungi weekendi ey'essanyu tugenda kusisinkana kuddamu okusisinkana ku Sande eno nga tukyeyongera okugabana ku njiri eno ey'olugendo kubanga nkulu nnyo enjiri eno bw'onoogitegeera n'otegeera olugendo ani gw'olina oddukwasa ogenda kumalako kale naye tetusobola kuva mu maaso ga Katonda nga tetumutegeezezza nsonga zaffe kubanga ensonga zaffe nnyingi ate nga yatugamba mu Isaya 41:21 Isaya 40:21 Isaya 41:21 yagamba muleete ensonga zammwe ez'amaanyi ate ensonga leka tuzitwaleyo Katonda omulungi taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu taata tukwebaza tukusinza tukugulumiza tukuwa ekitiibwa Mukama tukwebaza olunaku lwaleero tukwebaza olw'enjiri gye tuwulidde tusaba Katonda affe oyongere okusumula ekisa tusaba osaasire era osonyiwe wonna tubadde tutambula obubi tubadde tuwemulugunya neesaasira kabaka w'abakabaka tunaaze n'omusaayi gwo Katonda omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu twongere okukwasa obulamu bwaffe twongere okukwasa byonna kabaka w'abakabaka ate watugamba tulete ensonga zaffe ez'amaanyi Mukama ensonga tuzireese kabaka w'abakabaka taata ensonga zizo kabaka w'abakabaka tuzireese mu maaso go Mukama wulira omuwala oyo kyakugamba taata wulira omulenzi oyo ensonga zakugamba
baba byonna asazeewo okubikwasa katonda affe biddemu taata waffe mukama aliwo ayagala obukuumi mukama twagala obugabirizi kabaka wabakabaka twetaaga financial breakthrough taata waffe twetaaga financial stability mukama ayagala okunywezebwa ku mulimu ayagala promotion mukama ayagala salary increment ayagala obulamu obulungi obulamu obweyagaza ayagala okuwonyezebwa ayagala okusumululwa ayagala favor mukama kikole kabaka wabakabaka mukama ayagala obufumbo obulungi ayagala introduction ennungi mukama kitange kikole enzigi enzigule taata gulawo enzigi kabaka wabakabaka waliwo yeetaaga okumwetikkira omugugu nga guzitoye mukama taata mukama gumwetikkireko taata mukama gwewakyogera taata tujje gyoli fenna abakooye era abazitoowereddwa naawe onootutikula mukama emigugu gitikkule taata waffe mukama waliwo omukazi akabirira waliwo omusajja akabirira yeetaaga mutikula omutikula obutakola omutikula endwadde mukama omutikula ekisiraani omutikula ekikoligo omutikula amabanja katonda affe taata kikoleko omutikula obupangisa omutikula obugumba katonda affe golola omukono gwo otikula omukazi oyo mukama otikula omusajja oyo taata waffe omutikula endwadde ebadde mumazeeko emirembe ebadde mutulugunya emulemesa okwebaka katonda waffe mutikule taata waffe mutikule katonda waffe taata mutemere kuba atali kubo mukama obutakola muwe omukisa mukama muwe omukisa akole katonda waffe teme kubo gulawo enzigi mukama mulinnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu mutikula obutatunda mutikula ekisiraani ekikoligo katonda waffe mukama mutikula amabanja ssebo mutikula obwavu taata obwavu obwo bwekika obutambulira mu kika mukama bumutikule kabaka wabakabaka mutikule mukama kitange taata batikule premature death nga bafa bato mu kika kyabwe bafa bato mukama ekyo kijjeewo mulinnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu agaloota agabi tugakolimira tugwokya omuliro mulinnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu omwoyo gw'okusiraana ku mirimu okusirana nonyonyo omulimu ne gubula ekyoyo okusirana obutafumbirwa ekyo nakyo kiragira kife mulinnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu ekitali relationships zo ekyo tukiragira kife mulinnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu addiction omwoyo gwa addiction omwoyo gwa termination tugulagira gufe mulinnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu agalotolota agabi agalotolota g'okudda emabega agalotolota g'okwambala obugoye obukadde agalotoloto ag'okulinnya mu bicaafu nolota ng'olinya mu pupu nolota ng'olinya mu bicaafu nolota ng'olinya mu bitositosi nolota ng'ebigere bye birisitaaka mu bitositosi tugalagira gaffe mulinnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu nolota ng'ekkubo lyo liziba n'otandika ekkubo n'etandika okufunda amakubo go nga gafunda omukisa go nga gufunda ebyo byonna tubiragira bife mulinnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu ebisula bikutawanya ebikutulugunya ebikutambula mu mubiri ekikutambula mu lubuto nekitambula ng'omwana so nga kisotasota ng'omuzimu gwayingira mu lubuto lwo nekitandika okutambula ng'omwana ekyo tukiragira kife mulinnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu ekikubbamu embuto ekikujjamu embuto buli lubuto lwofuna ne luvaamu buli lubuto lwofuna ne luvaamu kitambula mu bubiri kitambula mu lubuto bagamba mbu kigalanga ekyo tukiragira kife ekizimu ekyo ekinywa amajigo ekibba abaana bo ekireta miscarriage ekyo tukiragira kife ekizimu ekya premature death tubikumako omuliro mulinnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu omwoyo gw'amabanja omwoyo gw'okubanjibwa buli kaseera n'obanga obanjibwa omwoyo gw'okusiraana ogw'obutatunda n'olaba loosezi ogw'okugobebwa ku mirimu ogwo tugulagira gufe mulinnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu tugalagira gaffe ag'oyo agakutawanya ebyo bi spiritual husbands tubiragira bife obugumba premature death byonna tubiragira bife mulinnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu ebyayingira mu ssaayigo ekyoyo kya AIDS omuzimu ogwa siriimu tugwokya omuliro omuzimu ogwa kansa tugwokya omuliro omuzimu ogwa COVID-19 nagwo tugwokya omuliro mulinnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu bi allergy tubiragira bife
mulinnya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Be spiritual husbands, be spiritual wives, tubiragira bife mulinnya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Omwoyo gw'obutakulakulana nowesi omwoyo gwo ne gukusibira abantu wamu, tofuna promotion okoze banga ddene ne tofuna promotion, tofuna kusala increment, tofuna wakiri ka token, ebyo tubiragira bife mulinnya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Ebikubako favor, ebiziba amakubo go, ebikwata emikono gyo obutalaba mukisa, ebikwata ebigere byo, ebiziba amagenda go, ebikwata amaaso go noba nga tolaba mukisa, nga tolina kyolaba, ebyo tubiragira bife tubikumako omuliro. Bigoliyasi byonna ebyefuula ebinene ebiziba amakubo, ebyefuula ebinene ebiziyiza amakubo gaffe, tubiragira bife mulinnya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Ezo tormenting spirit, ezo monitoring spirit, ezimonitoring omulimu gwo ne bakusasula, ezimonitoringa payments izo ne bakusasula, abaana ne balwala ne bakusasula, abazadde atenti ne bakubira amasimu nti ate amazadde ali bubi, ebyo tubiragira bife mulinnya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Omuzimu gwa accident tugulagira gufe, omuzimu gwa accident tugulagira gwokebwa omuliro. Ebyo bi chronic diseases, bi high blood pressure, bi sugar diabetes, bi sickle cells, tubikumako omuliro, tubyokya omuliro mulinnya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Ebirwadde byonna ebikulemesa okulakulana, agoyo gonna agekika mu bibyo tugakumako omuliro mulinnya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Tukowola omusaayi gwa Yesu, omusaayi gwa Yesu guke gufuge, omusaayi gwa Yesu guke gufuge. Tukowola omukono gwa Katonda, omukono gwa Katonda ogutikula, gukutikula ebibadde bikutulugunya, gukutikula kamabanja, gukutikula ebisiraani, gukutikula ebikoligo, gukutikula embeera yonna gy'obadde otambuliramu nga tekusanyusa. Gukusimbe, gubeeko we gukusimba, gukusimbe mu mukisa, gukusimbe mu bujulizi, gukusimbe mu kukola, gukusimbe mu promotion, gukusimbe mu salary increment, gukusimbe mu mukisa gwo. Omukono gwa Katonda gukugulirewo enzigi, gukwambaze favor mulinnya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Guleete obugabirizi, guleete obukuumi, guleete okuwonyeza ddala, guleete obulamu, gukuwa omwami akusanyusa, gukuwa omukyala akusanyusa, gukugulirewo enzigi, gukolere embaga ey'ekitiibwa, gukolere okwanjula w'ekitiibwa, guleete increment mu bulamu bwo. Weebale Yesu, weebale Mukama mulinnya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Tusabye. Amina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Ayi Katonda n'okusenya okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amina. Mukama mulungi, Mukama akunsanyusize. Njagala okwagaliza wiikendi ennungi, tusisinkane ku Sande ng'olina obujulizi ng'ate nange mbulina. Mukama ayongere okugulawo enzigi era ayongere okusanyusa. Sigadde bampita Pastor Teddy Naluswa Bujingo nga nviira mu Word of Salvation Ministries ku Bati Valley. Word of Salvation Ministries ku Bati Valley. Bwe tunaaba tuguddewo tugenda kubeera nga tukunganira ku Bati Valley mu Word of Salvation Ministries International. Tubeera ne lunch hours. Lunch hours zibeerawo okuva ku ssaawa 6 paka ssaawa 8 Monday to Friday. Lunch hours Monday to Friday ssaawa 6 paka 8. Then tubeera ne Sunday service ebeerawo kutandika ku ssaawa 3 paka ssaawa 7:30 tuba tufuluma. Then tubeera ne night prayer yaffe ebeerawo emu yokka mu mwezi, first Friday sooka mu mwezi, Friday sooka mu mwezi yebeera lunch hour, night prayer yaffe. Mukama akunjagalire era akunsanyusize. Sinema mbajjukiza nti tugende mu maaso n'okusubscribinga ku YouTube yaffe kubanga ebeerako enjiri eri fresh. Mukwano gw'omusindikire link. Mukama akunjagalire akunsanyusize. Weekend ennungi.